Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Abenzikiriza endala mbabuuzizaako nnyo mikwano mujebale gye mutusako engalo buli omu gyasinzira ate okuba nga anoonyeza abantu be ekyokulya. Kansubire nti mweyagala abalinamu obukosefu ensaba wa kitiibwa Allah abeere nga abasuusa era nga abamalira buli kimu. Olunaku lwaleero nkomyewo n'amawulire ag'essanyu. Ku vidiyo emu gye naleeta ate giraba ogendagenda mu description awo ojja kuba osangawo link oba kebera mu comments awo link eyo ngenda kuba ngipiningawo mukwano ogenda owakinga evidiyo eyo. Munnaffe ono yali alaajana ng'asaba ku magezi nga mu nnyumba mwali mulimu abavubuka nga bamumazeeko emirembe ng'asaba ku magezi akola atya abaloope akola atya nga kwegamba tabitegeera naye alhamdulillah nti amagezi ge mwamuwa ate yasobodde okuba ng'ava mu bunnya bw'empologoma. Embeera yo tebadde nnungi, abadde yeewaliriza bwewaliriza kukola. Baagenda ne bateereramu nkaawo mu kisiibo nga mumanyi nti ekisiibo kirongoosa emitima gy'abantu. Naye ate ekisiibo we kyaggweera we baakoma we baatandikira ate ku luno ne kibeera kibi nnyo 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 nga bwe baba tebamutulugunyiza mu mbeera ziri endala ze nabanyonyola mu vidiyo eri then nga bamutuma emirimu buli ssaawa buli kaddakiika nga tebamukkiriza kunywa ku tuzzi. Naye alhamdulillah yamaze n'asomoka ennyumba eyo. Bano abantu nabagamba nti okubeera ng'omuntu akuganza oba nga ayagala okwebaka naawe tebasinzira nti oba ku ngoye zitwambala, kuba abantu abasinga ensonga gye bawa nti ya ngoye nti osobola okuba ng'oyambala engoye nga zikwata biki nedda. Bano abantu kikula kyabwe. Olaba waliwo families ezimu ng'omwana yeeyambalira nampale ng'ayambala by'ayagala naye ng'abantu abali ewaka tebalina kye bamunyegako. Ekyokulabirako nze wane wange nze neekontrolinga ne ngamba nti kati sigenda kwambala luno olugoye nga mpulira kale nze ku mutima gwange nti ninawo enkiraba naye ate nga tebakirinako obuzibu kuba ninawo baba waliwo then n'omuvubuka omu naye nga ate muvubuka akuze n'ogamba nti oba ensonga ezo ze yandibaddemu naye nga tebalina na kye bayinza kunyega nti obadde awo akutunuulire naye nze nabagamba kiba kikula kya muntu nga ye kimuli oba ngambe mu bwongo ne oba oyambadde essaayaaya atya ng'akugambako. Sigamba nti oba kiva ku ngoye fine nti tulina okubeewala kasita omanyi abantu b'obeera nabo ewaka embeera ze beeyisaamu. Olaba nga muntu nga anyumirwa nnyo oba okutunuulira ebintu ng'ebyo sometimes obeera olina okukyusaamu ku nnyambala n'enjogera gy'oba oyogeramu naye muwala ono mwamuwa amagezi agamukoledde obulungi era we yatuuse okuvaawo amagezi ge mwamuwa ge gamu ku ge yakozesezza. Then tulinawo ne kojja waffe n'abayo obugambo bw'atuwa n'abaako eggezi eddala ate lyatusibirira oba oliawo litubadde oba tetulowoozangako. Simanyi munnange gwali eyo obadde wali olirowoozezzaako ojja kintera mu comments zange awo. Obanga obadde toliwulirangako era ojja kintera mu comments awo osanga nakyo nte kiyinza otuyambako ku mbeera ng'eyo. Naye nga kambalekeyo vidiyo ya kkojja naye nga mbeebaza byonna mikwano mbeebaliza ddala mwebale kutambula wamu nange. Mbagala nnyo mbagaliza ebisinga obulungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tujja kulabagana mu vidiyo yange enaddako insha Allah. Guno omulanga gugenda eri basisita baffe mwenna bali mu buyumba gakuli awo boosi wo oba omwana wa boosi wo omugenyi akufuukidde ekibawo ayagala okukaka omukwano gw'oteeyagalidde ngenda kuwa ekikole n'ebidagala ng'omuntu oyo mugambe kimu nti nno my friend ffe waffe mu according to our traditional culture and norms byetukiririzamu omuntu yeebaka n'omuntu atali bbaawe babbawo omuntu oyo afa. So oba ng'oyagala okufa jangu tebake tewali buzibu. Okusobola okutaasa embeera omanya waakuwa obuzibu obwo oba akukoze lutoki yatulina kyokozesa gujja okuba ng'omukasa ate ofiirwa obulamu bwo. Mwe bano abaana balikoodinga vidiyo singa oba omulikoodinga topapa kugissaayo ng'okyali mu kiyumba kye. Singa katwendinga oyinza okukijjamu nakyo ng'ofiiriddwa obulamu beera nkuba kiri omugezi beera kadamu omugezi okomewo ng'oli mulamu nga bwe wagenda n'ebiirwa bituuse. Kitegedde mu mikwano kyekyo nno
tubaagaliza mirungi mibeere.